Obuwayiro butaano bwe bwagattibwa mu tteeka lino erya Computer Misuse Act bwe lyali likyusibwamu. Weewaawo waliwo okuwakanyizibwa okuva mu bantu ab'enjawulo naddala abakozesa omutimbagano. Palamenti yaliyisa era olwaleero kikakasiddwa nti omukulembeze w'eggwanga alitaddeko omukono ne lifuuka etteeka mu bujjuvu. Parliament has done its part because it has the mandate to pass laws for the good governance of the country. And it's a collaborative function with the executive. That's why the president has to assent. Now that he has assented, they are fully operational laws. Okusinga ligenderera abo abagambibwa okukozesa obubi omutimbagano nga mulimu okusaasaanya obubaka oba ebifaananyi by'abantu abatabadde lukusa bwe batyo ne kibattira erinnya. Ekibonerezo mulimu okusasula obukadde 15 oba okusibwa emyaka egitasukka 10 wabula era ng'asobola okuttunka n'ebibonerezo byombi. By implication that this now form part of the laws of this country, that whatever we do in regard to what they address must conform to the provisions of the laws. Okusaasaanya amawulire agakwatagana ku baana ng'abazadde tebakukkiriza kati tekikkirizibwa. Etteeka lino era ligaana okusaasaanya amawulire ag'obulimba ku muntu oba okuweereza obubaka obutakutumiddwa ng'okozesa omutimbagano nga mwe mulina okusiga obukyayi. Mu tteeka lino asingisibwa omusango takkirizibwa kubeera mu woofiisi yonna eweereza abantu okumala emyaka 10 songa oyo agibaddemu bwe gumusinga aba alina okugivaamu. Waliwo abantu abagamba nti etteeka lino lirimu ebirumira era liriko bye ligenderedde okumalako obwekyusizo. Ebintu bino birimu nga bwe bagamba abanene abava okwekeka mu tteeka lino okulaba nti abannayuganda tebabuuza bibuuzo bikakali, sente za COVID mwaziteekawa? Kubanga eddembe lino constitution lyatuwa nti olina eddembe ery'okuwaayo ebirowoozo byo. Ebirowoozo tebibeera birungi buli kaseera. Oba w'olibeera mu NRM caucus n'oyogera ebitasanyusa mukulembeze omu, naawe ligenda kukola ki? Kale nno tubasaba abakulembeze bwe baba basobola bajjeyo n'ag'omubuto batwegatteko tugende mu kkooti, etteeka lino kkooti erijjewo kubanga lya bunnakyemalira nnyo.